mwasize mutya mujibaleke jalero mbalamusa ko ne kiramuse kisinga byonna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nze sali nasif ngabuli jo kubanga tempo zitutolondoka musongeze nja olondaleza mawulire kale waliwo musajja abadde akabasanya oba kwata abakazi nga akozesa omudumu gw'emmundu ono nakwatiddwa poliisi wabulira mu ngeri y'omu bibadde no by the way side z'emikono. Poliisi ekakasiza nti waliwo kampuni ez'amafuta ezimu wano mu Uganda ne kampuni ezidiri nga oba kampuni za real estate zinonno zikozesebwa mu kuvujjirira abatujju era nga be bamu kwaba bagenze maaso n'okuba nga batega bbomu zino ezagenze maaso n'okuba nga zitulika wano mu ggwanga Uganda. Omusajja ono akwatiddwa saidi z'emikono abadde asuza abatuuze ab'ebitundu eby'enjawulo emikono ku butaakye. Akwatiddwa oluvannyuma lw'okuba nti bamulondodde. Bamulondodde oluvannyuma lw'okuba nti bafunye okwemulugunya okw'enjawulo mu bantu ab'enjawulo. Ng'ono abadde takoma kukwata bakazi oba kubanga akabasanya abakyala nga batiisatiisa n'okubanga abatta ng'alina emmundu eya AK-47 gy'akozesa. Abadde agenda maaso n'okubanga ate abba n'okwamula number plates ku mmotoka nabanga azikweka olwono n'abakubira amasimu banyinizo nabanga basaba ensimbi alyoka azibaddize. Omukulu ono akwatiddwa Edani Ochola olwono ng'abadde wa Sochiriko mu kampani emu era ng'ono yabadde akulira abo bagenda maaso n'okubanga akola nabo mu kampani eyo era abadde nga bwagenda maaso n'okubanga akola ogw'obukuumi nga gyagenda maaso n'okubeera ng'akolera ebyo ebikolwa ebyekisibufu ky'empisa. Ono abadde agenda ku nju ez'enjalo z'abalonzeemu n'abanga bw'ayingira watasangawo ssente kubanga kigambiddwa nti ono abba ssente abba number plates ku mmotoka kusa n'okuba nti singa ebyo byonna biba tabisanze kubanga tabifunye olwo n'aba agenda kubanga omukyala gw'asanzeewo oba omuwala gw'abasanzeewo yabajja okubanga alugenderamu. Era mu mbeera eno poliisi wegenze maaso n'okubanga ate mpozzi emulinnya kagere oluvannyuma lw'okuba nti ono akakodyo k'abadde akozesa kekwakuba nti wamala okubba number plate agenda n'azikweka wabula wazikweka ng'akuba essimu nga mugamba nsindikira ssente bwezi ne bwezi kyoloka ofune number plate yo. Kakati poliisi kyekoze ng'ebaako gwekolagana naye gweyabbidde number plate ng'ate mpozzi abaako ssente zamusindikira ono bamukutte agenda kugyayo ssente ezo olwo ne bamuvumbagatira ne bamukuŋŋusa era ono abatudde n'akweka number plate bagyeyo number plate ez'enjawulo ssaako n'okuba ng'ate mpozzi bamusanze n'emmundu era nayo ne bagimuggyako n'ekiso ky'adde agenda maaso n'okuba ng'akozesa okuba nga tiisatiisa abantu n'okubata ku mukwano ddala abakyala. Kale no bw'atyo bw'akwatiddwa era kakati agenze kuwera ennemba n'egyo gy'abadde agenda maaso n'okuba ng'azza egy'enjawulo mu ngeri y'emu. Poliisi bw'etyo ekakasiza nti wano mu Uganda wano waliwo kampuni ez'amafuta ze bataatuukiriza mannya ne kampuni ezidiringa mu real estates era nazo tebazaatuukiriza mannya nga zino zikolagana ne abatujju abannayuganda oba abatujju abali wano ababeesinga wano okubanga ate mpozi bakola ebikolwa eby'obutujju era poliisi erina abantu basatu wakiri beyakakwata nga bano beekuusa ku bbomu ezaatulise oba ezaategeddwa mu bitundu eby'ekkomamboga eyagenze maaso n'okuba ng'etuyika neeta omuwala omu osaate mpozi naye yategeddwa mu bbaasi. Kakati bano bagenze okuba nga banoonyereza nga obukadde yate buno obukadde akawumbi kalamba n'obukadde 8 billion nga zino zaategekebwa okuba nga zivujjirira ebikolwa bino eby'ekitujju era nga zigenda zisaasaanyizibwa ku bantu ab'enjawulo oba nga ziweebwa abantu ab'enjawulo balina ozifuna olwo ne batuukirize emirimu gye balina okuba nga bakola era kyazuuliddwa nti miliyoni 4.6 zo zaadde zaamaze dda okuba nga ate mpozi zisaasaanyizibwa era ng'omu ku baazifunye bagenze mu maaso n'okuba nga bamukwata ng'ennaku z'omwezi 25 omwezi guno gwennyini gwe tulimu so ng'ate endala akawumbi kamu mu miliyoni 4 zino zaabadde nga zitegeddwa okuba nga ziyita mu mafuta oba nga zitegeddwa okuba nga ziyita mu petrol stations ezo olwo nno zisobole okuba nga zisaasaanyizibwa mu bantu bano ate mpozi abagenda okuba nga bakola ebikolwa ebyo eby'ekitujju okusinziira ku poliisi bwe batyo bwe batutegeezezza era nga bagamba nti bano bakyakola okunoonyereza
batandika okubanga tempozi banokolayo omu ku omu bwe bagenda maso n'okubanga bakwata basobole okubanga batebya n'okuwera enemba n'ebyo bagenda maso n'okubanga bakola. Wajjukira nti sente zino ezikozesebwa mu bikolo by'ekitujju nzibu nnyo kuba zirondolwa, tomala gabanga owanyisa sente na kuyingiza sente nga gavumenti tezirondodde. Kati olw'okuba nti waliwo okulondoolwa okubeera awo, abamu kye bakola bakozesa obukujjukujju n'okubanga ate empozi bayozesa mu kampuni, gavumenti tetasobola kusuubirizaamu nti bayinza okubanga ate beenyigira mu bikolwa nga bino ngeza amafuta, real estate. Bamanyi nti banoba ne sente nyingi wabula ate nga zikola mirimu, naye kizuuliddwa nti ate waliwo abakolagana nabo nga bakolagana mu bikolwa ebitali bya kintu wabula ebikolwa eby'ekitujju. Poliisi ekugambye basatu yakabakwata nga n'omu ku bo yagenze maaso n'okubanga ate empozi akwatibwa nga sente amaze okubanga azifuna ezigenda okubanga zikolwa ebikolwa ebyo. Mu mbeera bw'etyo ajjukira nti poliisi yatukakasizza ne tugamba nti ebikolwa bino oba bagenze maaso n'okubanga bakola ebikolwa bino be bantu abakolagana n'akabinja ka ADF kwosa ate empozi n'aka IS oba Islamic State nga bano nno ate bonna bakolagana n'akabinja kali ate empozi akasinzidde eri ebweru w'eggwanga ate aka Islamic State abagenda maaso n'okubanga bakola ebikolwa ebyobutujju. Kale eyo nno byebyo ebikwata mu ggwanga lyaffe lino Uganda, twetaaga okubanga tubimanyi kubanga lyensi yaffe. Niwe oba togirimu essaawa eno waakiri olinayo baganda bo, olinayo abantu babaliyo, so olina okutambula n'okumanya. Nze Salina Sipa Kumanda Kumira Mpeera, mwebale nnyo okubanga mugoberera.